Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Nyongelo kwebaza gwo mulunje yekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Yoka ekuletela buli update ebaya kagwa mu buddo wewe nyini musawe yo yenyini. Era ku mulundi guno tukulete daka agaka gwa wabula chenyongelo kusaba. Stewera biro subscribinga kona mukadako so loku bango funa notification ya buli update yonaje tuba tukuteleddeo. Agaka gwa okati ku mulundi guno ha. Simanyi abannupu bali mukujaguza. Jukiranga twakava ku mukoti tuli debisali dwao ateru luvanyumanya agaka gwa okati galaganti enyonyi ya UPDF egudde chigo enyonyi ya Uganda People's Defense Force oba EAMU 7 egudde chigo ku lugudo rentebo kulirana Spinner Beach erelumiza abasirikale abajibadde mu bonna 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 sawa zino tetumanyi kikiretedde enyonyi eno kugwa naye tetumanyi oba struggle yejiretedde oba plan B yaffe etandise oba obuyambi bulijjo bana Uganda bwetusaba butandise okutuuka oba win tutan sojifuna tugenze ko wano mu comments zaffe ku social media platforms ezenja ulo anga abantu balaga nti basanyufu nyo era otunula ku comments ziraga nti Uganda nsanyufu nyabamu bagambye enyonye yeri wa tugende tulonde scrap imagine tebalowozeza ku bantu balimu ne bagambye eri wa tugende tunonye scrap kuba government yene tuyisiza bubi nyonyonyo tetuina kasente ababebuza nanga abaddemu basaba kimu ananga singa abaddemu abambatansobuze nanga achali mulamu abantu abalabagamba singa tusala nkoko bagala sala nkoko kujaguza abamu bagamba yeno first defeat yabwe obaye first win yabwe to the people of Uganda yeno win yesokedde dala ku bantu bana Uganda era abamu bagamba singa mu 7 yajibaddemu twandigamye ntino kale twandi uliddenge mitima jaffe jikakanye. So chenkusaba we kumire ku Trendy TV kubanga kano tukuletedde ko buletezo okumanya ebyakagwawo naye tukyafuna details zonna tugenda zikutuusaako kyekiretedde ennyonyi eno okugwa kyekigiviiriddeko tugenda kutuusaako abagibaddemu tugenda kutuusaako abantu abo bonna kye boogerako abali mu security organs ez'enjawulo bakyogerako ki era tugenda kuba tukutuusaako n'endowooza z'abantu eyo abali waggulu ngaba President Museveni tugenda kubanga tukuwe mboze no mu details gwewe kumire bwe kumizi ku Trendy TV subscribinga kona mkadako osobola kubanga ofuna notification ya buli update yonna kube mboze no nkurene era gacha manyi nnyo ku bannayuganda bannayuganda balaga nti Katonda tansobani kule sala zaabwe webale nnyo gwo mulungi awotuuliza we kumireko tukuletere details z'emboze. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.